Zabbuli ey'enkaaga mu emu. Owulire okukaaba kwange, ayi Katonda, olowooze okusaba kwange. Nga nnyima ku nkomerero z'ensi naakukoowoolanga, omutima gwange bwe gunaazirikanga. Onnuŋŋamye eri ejjinja erinsinga obugulumivu, kubanga wali kiddukiro gye ndi, ekigo eky'amaanyi eri omulabe. Naatuulanga mu weema yo emirembe gyonna, neeyunanga ekisiikirize eky'ebiwaawaatiro byo. Kubanga ggwe, ayi Katonda, owulidde obweyamo bwange, ompadde obusika bw'abo abaagala erinnya lyo. Olyongera ku nnaku ez'obulamu bwa kabaka, emyaka gye giriba ng'emirembe emingi. Alibeerera mu maaso ga Katonda ennaku zonna, Kale teekateeka ekisa n'amazima biryoke bimuwonye, ne ndyoka nnyimba okutendereza erinnya lyo ennaku zonna, ntuukirize buli lunaku obweyamo bwange. Zabbuli ey'enkaaga mu ebbiri. Emmeeme yange erindirira Katonda yekka, oyo obulokozi bwange mwe buva. Ye yekka lye jjinja lyange era bwe bulokozi bwange, kye kigo kyange ekiwanvu, sirisagaasagana nnyo. Mulituusaawo okulumba omuntu, okumutta mmwe mwenna, ng'ekisenge ekyewunzise, ng'olukomera oluyuuguuma? Kino kyokka kye bateesa okumujeeza mu bukulu bwe, basanyukira eby'obulimba, boogera eby'omukisa n'akamwa kaabwe naye bakolima munda emmeeme yange lindirira katonda yekka kubanga oyo okusaasira kwange mwe kuva ye yekka lye jjinja lyange era bwe bulokozi bwange oyo kye kigo kyange ekiwanvu sirisagaasagana Awali Katonda we wali obulokozi bwange n'ekitiibwa kyange, ejjinja ery'amaanyi gange n'ekiddukiro kyange biri mu Katonda. Mumwesige ye mu biro byonna, mmwe abantu, mufuke omutima gwammwe mu maaso ge, Katonda kye kiddukiro gye tuli. Mazima abantu abatali ba kitiibwa gwe mukka, n'abo ab'ekitiibwa ekingi bwe bulimba. Bwe baliteekebwa mu kigera, baliyimuka, bombiriri omukka gubasinga okuzitowa. Temwesiganga kujooga, temugobereranga ebitaliimu mu kunyaga. Obugagga bwe buneeyongeranga, temubussangako mwoyo. Katonda yayogera omulundi gumu, mpulidde bwe ntyo emirundi ebiri, nga Katonda ye nnannyini buyinza, era ggwe ayi Mukama olina okusaasira, kubanga osasula buli muntu ng'omulimu gwe bwe guli. Zabbuli ey'enkaaga mu essatu. Ayi Katonda, ggwe oli Katonda wange, naakeeranga okukunoonya. Emmeeme yange erumwa ennyonta eri ggwe, omubiri gwange gwegomba ggwe, mu nsi enkalu ekooyesa omutali mazzi. Bwe ntyo bwe nnaakutunuuliranga mu watukuvu, okulaba obuyinza bwo n'ekitiibwa kyo. Kubanga ekisa kyo kiwooma okusinga obulamu, emimwa gyange ginaakutenderezanga. Bwe ntyo bwe nnaakwebazanga nga nkyali mulamu, nnaayimusanga emikono gyange mu linnya lyo. Emmeeme yange enekkusibwanga ng'obusomyo n'amasavu, n'akamwa kange kanaakutenderezanga n'emimwa egisanyuka. Bwe nnaakujjukiranga ku kitanda kyange, bwe nnaakulowoolezanga mu bisisimuka eby'ekiro, kubanga wabeera mubeezi wange, era mu kisiikirize eky'ebiwaawaatiro byo mwe nnaasanyukiranga. Emmeeme yange efuga okukugoberera, omukono gwo ogwa ddyo gumpanirira. Naye abo abanoonya emmeeme yange okugizikiriza baligenda wansi w'ettaka. Baliweebwayo eri amaanyi ag'ekitala, balibeera mugabo gwa bibe. Naye kabaka alisanyukira Katonda, buli amulayira ye alyenyumiriza, kubanga akamwa k'abo aboogera eby'obulimba kalizibibwa. Zabbuli ey'enkaaga mu ennya. Owulirenga eddoboozi lyange, ayi Katonda, mu kwemulugunya kwange, okuumenga obulamu bwange nnemenga okutya omulabe. Onkweke eri abakozi b'obubi abateesa mu kyama, n'eri okuyoogaana kw'abo abakola ebitali bya butuukirivu, abawagadde olulimi lwabwe ng'ekitala, abateebye obusaale bwabwe bye bigambo eby'obukambwe, balasize oyo eyatuukirira mu bifo eby'ekyama, bamulasa nga talaba ne batatya. Bagumyagana emyoyo mu kuteesa obubi, Bateesa okutega emitego mu kyama, boogera nti, Anaagiraba ani? Banoonya ebitali bya butuukirivu, boogera nti, Tumaze okunoonyeza ddala nga tufuba, n'okulowooza okw'omunda okwa buli muntu n'omutima gwabwe biringa obuziba. Naye Katonda alibalasa, balifumitibwa n'akasaale nga tebalowooza. Bwe batyo bwe baneesittazibwanga, olulimi lwabwe bennyini nga lubagwisa, bonna abanaabalabanga banaanyeenyanga emitwe gyabwe. Era abantu bonna banaatyanga ne batendera omulimu gwa Katonda, ne balowooza n'amagezi bye yakola. Omutuukirivu anaasanyukiranga Mukama, era anaamwesiganga, era bonna abalina emitima egy'amazima baneenyumirizanga. Zabbuli ey'enkaaga mu ettaano. Ettendo likulindirira, ayi Katonda, mu Sayuuni, era ggwe gwe banaatuukiririzanga obweyamo. Ayi ggwe awulira okusaba, bonna abalina omubiri balijja gy'oli. Ebitali bya butuukirivu binsinze, okwonoona kwaffe olikunaaliza ddala. Alina omukisa oyo gw'olonda era gw'osembeza gy'oli, abeerenga mu mpya zo. Tunakkusibwanga obulungi obw'ennyumba yo, awatukuvu mu yeekaalu yo. N'ebigambo eby'entiisa olituddamu mu butuukirivu, ayi Katonda ow'obulokozi bwaffe, ggwe enkomerero zonna ez'ensi gwe zeesiga, n'abo abali ewala ku nnyanja. Oyo yanyweza ensozi n'amaanyi ge, nga yeesiba obuyinza. Asirisa okuwuuma kw'ennyanja, okuwuuma kw'amayengo gaayo, n'okuyoogaana kw'amawanga. Era n'abo abatuula mu nkomerero z'ensi batya olw'obubonero bwo. Ggwe osanyusa emiryango gy'enkya n'egy'akawungeezi. Okyalira ensi n'ogifukirira, ogigaggawaza nnyo. Omugga gwa Katonda gujjudde amazzi, obalabira eŋŋano ng'omaze okulongoosa ensi bw'otyo. Ofukirira ensalosalo zaayo amazzi amangi, Olongoosa ebibibi byayo, ogigonza n'oluwandaggirize okuwa omukisa okumera kwayo. Oteeka engule ku mwaka, bwe bulungi bwo, n'amakubo go gatonnyesa obugimu. Gatonnyesa mu malundiro g'omu ddungu, n'obusozi bwesiba essanyu. Amalundiro gambala ebisibo, era n'ebiwonvu bibikkiddwa eŋŋano, byogerera waggulu olw'essanyu era biyimba. Zabbuli ey'enkaaga mu omukaaga. Leeta eddoboozi ery'essanyu eri Katonda ensi zonna, yimbira waggulu ekitiibwa eky'erinnya lye, gulumiza ettendo lye libe n'ekitiibwa. Gamba Katonda nti emirimu gyo nga gya ntiisa! Olw'obuyinza bwo obungi abalabe bo balikujeemukira. Ensi yonna erikusinza, erikuyimbira ggwe, baliyimbira erinnya lyo. Mujje mulabe emirimu gya Katonda. Yeewa entiisa mu by'akola eri abaana b'abantu. Ennyanja yagifuula olukalu, baayita mu mugga n'ebigere, awo we twamusanyukirira. Afuga n'amaanyi ge emirembe gyonna, amaaso ge gatunuulira amawanga, abajeemu balemenga okwegulumiza. Kale mwe amawanga mumwebazenga Katonda waffe, muwulize eddoboozi erimutendereza, akwatirira emmeeme yaffe obutafa, era ataganya bigere byaffe okusagaasagana. Kubanga ggwe, ayi Katonda, watugeza, watukema nga bwe bakema effeeza. Watuyingiza mu kitimba, wateeka omugugu omuzito ku biwato byaffe. Weebagaza abantu okulinnya ku mitwe gyaffe. Twayita mu muliro ne mu mazzi, naye watuggyamu n'otuyingiza mu kifo eky'obugagga. Naayingira mu nnyumba yo n'ebiweebwayo ebyokebwa, naakusasula obweyamo bwange, emimwa gyange bwe gyayogera, n'akamwa kange bwe kaayatula. bwe nnalaba ennaku. N'akuwa eby'okwokya ebya ssava n'eby'okwoteza eby'endiga eza sseddume, n'awaayo ente n'embuzi. Mujje muwulire mwenna abatya Katonda, nange ne mbuulira bye yakolera emmeeme yange. Namukoowoola n'akamwa kange, era yatenderezebwa n'olulimi lwange. Bwe mba ndowooza obutali butuukirivu mu mutima gwange, Mukama taawulire. Naye mazima Katonda awulidde, alowoozezza eddoboozi ery'okusaba kwange. Katonda yeebazibwe atagobye kusaba kwange, so tannyimye kusaasira kwe. Zabbuli ey'enkaaga mu musanvu. Katonda atusaasirenga, atuwenga omukisa, atwakizenga amaaso ge, ekkubo lyo limanyibwenga mu nsi, obulamu bwo obulokola bumanyibwenga mu mawanga gonna. Abantu bakutenderezenga, ayi Katonda, abantu bonna bakutenderezenga. Kale amawanga gasanyukenga gayimbenga olw'essanyu, kubanga olisalira abantu emisango egy'ensonga, era olifugira amawanga mu nsi. Abantu bakutenderezenga, ayi Katonda, abantu bonna bakutenderezenga, ensi ereese ekyengera kyayo. Katonda ye Katonda waffe, anaatuwanga omukisa. Katonda anaatuwanga omukisa, n'enkomerero zonna ez'ensi zinaamutyanga. Zabbuli ey'enkaaga mu omunaana. Katonda agolokoke, abalabe be basaasaane, era n'abo abamukyawa badduke mu maaso ge. Ng'omukka bwe gugobebwa, abagobe bw'atyo, ng'envumbo bw'esaanuuka ku muliro, ababi bazikirire bwe batyo awali Katonda. Naye abatuukirivu basanyuke, bajagulize mu maaso ga Katonda, weewaawo bajaguze n'essanyu. Mumuyimbire Katonda, muyimbe okutendereza erinnya lye, mumukubire oluguudo oyo eyeebagalira mu malungu, Ya lye linnya lye, era mujagulize mu maaso ge. Kitaabwe w'abo abatalina bakitaabwe, era asalira bannamwandu omusango, Katonda mu kifo kye ekitukuvu ky'atuulamu. Katonda awa abawuulu ennyumba, aggya abasibe mu kkomera okulaba ebirungi, naye abajeemu batuula mu nsi ekaze. Ayi Katonda, bwe wakulembera abantu bo, bwe watambula mu ddungu, ensi n'ekankana, eggulu ne ligwa mu maaso ga Katonda. Olusozi luli Sinaayi ne lukankanira mu maaso ga Katonda, Katonda wa Isirayiri. Ggwe, ayi Katonda, watonnyesa enkuba nnyingi, n'onyweza obusika bwo bwe bwali nga bukooye. Ekibiina kyo kyatuula omwo, ggwe, ayi Katonda, wateekerateekera abaavu olw'obulungi bwo. Mukama yawa ekigambo, abakazi abaabuulira ebigambo ly'eggye eringi. Bakabaka b'eggye badduka, badduka, omukazi asigala eka y'agaba omunyago. Muligalamira mu bisibo by'endiga ng'ebiwaawaatiro by'ejjiba ebibikkiddwako ffeeza n'ebyoya byalyo ebiriko ezaabu emmyufu. Omuyinza w'ebintu byonna bwe yasaasaanyiza omwo bakabaka, kyalinga omuzira bwe gutonnya mu Zalumooni. Olusozi Basani lwe lusozi lwa Katonda, olusozi Basani lwe lusozi oluwanvu. Kiki ekibaluziimuzza mu ensozi empanvu, olusozi Katonda lwe yayagala okulutuulako? Weewaawo, Mukama anaalutuulangako emirembe gyonna. Amagaali ga Mukama bwe 2000, ze nkumi n'enkumi. Mukama ali mu ago nga ku Sinaayi mu watukuvu. Olinnye waggulu, osibye obusibe bwo, oweereddwa ebirabo mu bantu, era ne mu bajeemu Mukama Katonda alyoke atuulenga wamu nabo. Mukama atenderezebwenga atusitulira omugugu gwaffe buli lunaku, ye Katonda bwe bulokozi bwaffe. Katonda ye Katonda ow'okuwonyanga gye tuli, era Yakuwa Mukama ye nnannyini kuwonya mu kufa. Naye Katonda alifumita omutwe gw'abalabe be n'obwezinge obuliko enviiri obwa buli muntu anyiikira okuzza omusango. Mukama yayogera nti ndikomyawo okuva mu Basani, ndibakomyawo okuva mu buziba bw'ennyanja, olyoke onnyike ekigere kyo mu musaayi, olulimi lw'embwa zo lubeere nga n'omugabo gwalwo eri abalabe bo. Balabye bw'otambula, ayi Katonda, gwe Katonda wange, Kabaka wange, bw'otambula ng'oyingira mu watukuvu. Abayimbi bakulembedde, abakubi b'ennanga bagoberedde, wakati mu bawala abakuba ebitaasa. Mwebalize Katonda mu bibiina, ye Mukama, mwe ab'oluzzi lwa Isirayiri. Waliwo Benyamini omuto abafuga, waliwo abalangira ba Yuda n'abateesa nabo, waliwo abalangira ba Zebbulooni, abalangira ba Nafutaali. Katonda wo alagidde amaanyi go, onywezenga ayi Katonda kye watukolera. Olwa yeekaalu yo eri mu Yerusaalemi, bakabaka kye banaavanga bakuleetera ebirabo. Onenye ensolo ey'omu bitoogo, Ente ennyingi eza sseddume n'ennyana ez'amawanga, ng'olinnyirira ebitundu eby'effeeza n'ebigere byo, asaasaanyizza amawanga agasanyukira entalo. Abalangira baliva mu Misiri, Kuusi eryanguwa okugolola emikono gye eri Katonda. Muyimbire Katonda mu amatwale g'ensi, kale muyimbe okutendereza Mukama, oyo eyeebagala ku ggulu eriri waggulu w'eggulu, eryabaawo edda n'edda lyonna. Laba, ayogera n'eddoboozi lye, lye ddoboozi ery'amaanyi. Mumuwe Katonda amaanyi, obulungi bwe bufuga Isirayiri, n'amaanyi ge gali mu ggulu. Ayi Katonda, oli wa ntiisa ng'oyima mu bifo byo ebitukuvu. Katonda wa Isirayiri yawa amaanyi n'obuyinza abantu be. Katonda yeebazibwe. Zabbuli ey'enkaaga mu omwenda. Ndokola, ayi Katonda, kubanga amazzi gayingidde ne gatuuka ku mmemme yange. Ntubira mu bitosi ebiwanvu awatali kuyimirira. Ntuuse mu buziba amazzi amangi we gampitirako. Okukaaba kwange kunkooyesezza, obulago bwange bukaze. Amaaso gange ganzibye nga nnindirira Katonda wange. Abankyayira obwereere basinga enviiri ez'oku mutwe gwange obungi. Abaagala okunzikiriza, kubanga be balabe bange awatali nsonga, ba maanyi. Ne ndyoka nziza kye ssaabaggyako. Ayi Katonda, ggwe omanyi obusirusiru bwange, n'okwonoona kwange tekukisibwa ggwe. Abakulindirira ggwe balemenga okukwatibwa ensonyi ku lwange, ayi Mukama Katonda ow'Eggye. Abakunoonya ggwe balemenga okuswazibwa ku lwange, ayi Katonda wa Isirayiri. Kubanga banvuma okunnanga ggwe, ensonyi zibisse amaaso gange. Nfuuse munnaggwanga eri baganda bange, era atali mumanyi eri abaana ba mmange. Kubanga obuggya obw'ennyumba yo bundidde, N'ebivume by'abo abakuvuma ggwe binguddeko. Bwe nakaaba amaziga, emmeeme yange n'esiiba enjala, ekyo kye kyanvumya. Bwe nayambala ebibukutu, ne mbafuukira eŋŋombo. Abatuula mu mulyango banjogerako, era ndi luyimba lw'abatamiivu. Naye nze, okusaba kwange kuli eri ggwe, ayi Mukama, mu kiseera eky'okukkiririzaamu. Ayi Katonda, mu kusaasira kwo okungi, onziremu mu mazima ag'obulokozi bwo. Onnyinyulule mu bitosi, nneme okutubira, ndokoke eri abo abankyawa ne mu mazzi ag'eddubi. Amazzi amangi galeme okumpangula, newaakubadde obuziba buleme okummira, newaakubadde obunnya buleme okunzibira akamwa kaabwo. Onziremu, ayi Mukama, kubanga ekisa kyo kirungi, ng'okusaasira kwo bwe kuli okungi, onkyukire. So tokisa amaaso go omuddu wo, kubanga ndi mu nnaku, oyanguwe okunziramu. Osemberere emmeeme yange, oginunule, ompe eddembe olw'abalabe bange. Ggwe omanyi bwe nvumibwa, bwe nkwatibwa ensonyi, bwe nnyoomebwa. Abalabe bange bonna bali mu maaso go. Okuvumibwa kumenya omutima gwange, era njijudde ennaku. Nnoonyezza anansaasira, naye tewabadde n'omu, era abanansanyusa, naye ne siraba. Era bampa omususa okuba emmere yange, era bwe nalumibwa ennyonta, ne bannywesa omwenge omukaatuufu. Emmeeza yaabwe eri mu maaso gaabwe ebeere ng'ekyambika gye bali, era bwe baba mu mirembe gifuuke ng'omutego. Amaaso gaabwe gabenga mu kizikiza baleme okulaba, okankanyenga ebiwato byabwe ennaku zonna. Obafukengako ekiruyi kyo n'obusungu bwo obukambwe bubatuukengako. Ennyumba yaabwe erekebwenga, so omuntu yenna alemenga okubeera mu weema zaabwe. Kubanga baayigganya oyo gw'okubye, era boogera ku nnaku z'abo b'ofumise. Oyongerenga obubi ku bubi bwabwe, so balemenga okuyingira mu butuukirivu bwo. Basangulibwenga okuva mu kitabo ky'obulamu, so balemenga okuwandiikibwa awamu n'abatuukirivu. Naye nze ndi mwavu, munaku, obulokozi bwo, ayi Katonda, bungulumize waggulu. Naatenderezanga erinnya lya Katonda n'oluyimba, naamugulumizanga n'okwebaza. Era ebyo binaasanyusanga Mukama okusinga ente, ente erina amayembe n'ebinuulo. Abawombeefu bakirabye ne basanyuka, mmwe abanoonya Katonda, omutima gwammwe gube omulamu. Kubanga Katonda awulira abaavu, so tanyooma basibe be. Eggulu n'ensi bimutenderezenga, ennyanja ne byonna ebigitambuliramu, kubanga Katonda alirokola Sayuuni, era alizimba ebibuga bya Yuda. Nabo balituula omwo ne bagirya. Era n'ezzadde ly'abaddu be baligisikira. N'abo abaagala erinnya lye balituula omwo. Zabbuli ey'ensanvu. Oyanguwe, ayi Katonda, okundokola, oyanguwe okunnyamba, ayi Mukama. Bakwatibwe ensonyi baswale abanoonya emmeeme yange, bazzibwe ennyuma bajeezebwe abasanyukira okufiirwa kwange. Bazzibwe ennyuma olw'ensonyi zaabwe aboogera nti nyeenya, nyeenya. Bonna abakunoonya bakusanyukirenga, bajaguzenga. N'abo abaagala obulokozi bwo boogerenga bulijjo nti, Katonda agulumizibwenga. Naye nze ndi mwavu, sirina kintu. Oyanguwe okujja gye ndi, ayi Katonda. Ggwe oli mubeezi wange era mulokozi wange, ayi Mukama, tolwawo.